Paati n'erya mwana n'erya mwoyo omutuukirivu. Amiina. Mukama Katonda tujja gy'oli n'okwebaza n'okusiima olw'obulamu bw'otuwa, olw'okukkiriza kwe tulina mu ggwe na byonna by'otukolera eby'omubiri n'eby'omwoyo. Olwaleero tuzze gy'oli nga tukukwasa abaana bo abali mu ggwanga lya Ukraine awali olutalo. Tukusaba Ayi Mukama, abakulu b'amawanga gali mu kulwanagana Russia ne Ukraine batuuke ku kukkaanya. Bakimanye nti olutalo si lwe lumalawo ebizibu, si lwe luleetawo okukkaanya. Batuli ku mmeeza emu nga bayambibwako n'abakulu abalala. Obugulumbo buggweewo, emirembe giddewo, bano basobole okubeerawo n'emirembe. Abavudde mu nsi bakomewo. Ukraine efuna okuyambibwa eddemu yeezimbe buto, ate n'abalufiiriddemu ku njuyi zombi bafune ekiwummulo eky'emirembe. Tukibuuza mu Yesu Kristo Mukama waffe. Lord Jesus, we come before you in the blessed sacrament. We believe and trust in your presence. We ask you to be with all those involved in the conflict in Ukraine and Russia. Strengthen the hands of those trying their level best to bring about peace in that land. Be with the widow, the orphan, the refugee, and with all those seeking shelter, such that at the end of it all, there may be peace for all. May Mary, our mother, the mother of peace, help us and intercede for us through Christ our Lord. Amen. Abooluganda, tusabire emirembe mu Ukraine nga tusoma Kitaffe ali mu ggulu 5 nga twebuulirira ku bundu 5 ebya Mukama waffe Yesu Kristo. Mirembe Maria 7 nga tujjukira ebibonyoobonyo 7 ebya Maama Maria. Mirembe Kabaka ow'ekisa, anti Maama Maria ow'ekisa. Essaala nzikiriza Katonda Paati nga tuddamu okwatula okukkiriza kwaffe nga bwe kwatubikkulirwa Mukama waffe Yesu Kristo. Essaala ya Mikayiri, Ssaabamalayika, akabonero ak'obuwanguzi obulungi ku kibi. Nzikiriza Katonda Paati omunyeza wa buli kantu, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo omwana wali omu yekka ye Mukama waffe, yali mu lubuto kubanga omutuukirivu, n'azaalwa Bikira Maria, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe, olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'alinnya mu ggulu, atudde ku ddyo gwa Katonda Paati omunyeza wa buli kantu, aludde okulamula abantu abalamu n'abafu. Obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Nzikiriza Mwoyo Mutuukirivu n'Eklezia Katolika Omutukuvu n'okussa ekimu kw'abatuukirivu n'ekisonyiwo eky'ebibi n'okuzuukira okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Our Father, who art in heaven, the Lord be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti,
come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Vater unser im Himmel, geheiligt wird dein Name, dein Reich komme, dein Will geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gulu erinnya ly'oyitibwa obwakabaka bw'obujje byeyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe ya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwe tukola obubi, totwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Mirembe Maria, oidwire neema, Omukama ali niiwe, waweebwa omukisa mbakasi bonna bonna. Ne Yezu omwana owandaayo yaweebwa omukisa. Maria omutuukirivu, nnyina wa Katonda, tusabire ife abayonayona, leero ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria wajjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana ow'endaalo yaweebwa omukisa. Maria omutuukirivu, nnyina Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Kashinje Maria, oizwire neema, Omukama ali niiwe, okaheebwa omugisha omu bakazi bonna, na Yezu omwana w'enda yakaheebwa omugisha. Maria omuhikirire nyina wa Ruhanga, otusabire itwe abashiisha, mbwenu omukati mukufa kwitu. Mirembe Maria, oijwire neema, Omukama ali naiwe, okaheebwa omugisha mu bakazi bonna, na Yezu omwana w'enda yakaheebwa omugisha. Maria omuhikirire nyina wa Ruhanga, otusabire itwe abasiisi, na hati buno omukati mukufa kwaitu. Amiina. Mirembe kabaka nyaffe w'ekisa, bulamu bwaffe, ssanyu lyaffe, ssuubi lyaffe. Mirembe tukukoowoola gy'oli, ffe abaana abagobe aba Eva, tukusindira nga tukaaba, nga tukuba ebiwoobe kiwonvu kino eky'amaziga. Ayi muwolereza waffe, amaaso ge ag'ekisa gasimbe ku ffe, wamu ne Yezu omwana ow'endaayo ow'omukisa, omutulaganga nga tuvudde mu kiddukiro kino. Ayi omusaasizi, ayi ow'ekisa, ayi Mariya omuteefu. Amiina. Malayika Mikaeli, tuzibire mu lutalo lwe tulwanamu n'amasitaani, tuyambe okuwona emitego gya sitaani ow'ettima. Tukikusaba nga tukwesengereza, Katonda amufuge, era naawe omugabe w'eggye ery'omugulu, sitaani oyo ne bamalayika be ababi abasaasaanidde wonna mu nsi
okuzikiza emyoyo gy'abantu ku lw'obuyinza bwa Kristo basukkiriza muli okutasikira. Amiina. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Stay in the peace of Christ. Thanks be to God.